Embozi ya bakungu mu government abeza Amabaati agalina okutwalibwa eri abankuserikala moja ebadde ku mwanjo nnyo sabiti ewedde. Saba minister wa Uganda Robin Nabbanja Musafiri onako regulo yasinzidde mu ekereziya ekanyanya n'agugumbula abamuyita omubbi olwa Amabaati gano bwate n'ategeeza nti bamusibako matugambuzi kumuli isango kubanga atagatwalangako uwe waka. Ekibiina kya FDC kivudde n'ekiraga obuswavu abakungu mu gavumenti bano kwe balina nga bino si bye bisoose okutwalibwa wabula bakikoze emirundi mingi. Kwa kino ekintu ky'Amabaati ndowooza ky'ekintu gavumenti eno kabineeti yaayo bukyejja mu buyinza kyereyingiddemu. Si abadde balina okuswala ekyandisinza okubonona erinnya lyayo bukyabajja mu buyinza. Bulijjo tukwata bantu babba ssente wano na wali ne bakwata ebintu bya gavumenti ne babikozesa nga tebalina buyinza naye ku luno abasembayo mu ggwanga abakulu okuva ku namba bbiri w'eggwanga vice president okukkirira wansi ne baminisita abasinga obukulu mu gavumenti bonna ne beetaba mu mudido okwegabanya Amabaati. Amabaati agagenda mu bantu abasinga okubeera obubi mu Uganda. Amyuka omwogezi w'ekibiina kino John Kikonyogo ategeezezza nti guno muze ogwetaaga okunogera eddagala nga teweetaaga kuteekamu muzannyo. Nti ebintu ebibakwatako tubifudde nga wano abasajja ab'obukookolo twabifuula katemba. Tubyogerako bwogezi oli kasabba ekintu kyonna naye nga asobola okugumikiriza omuvumayo wiiki emu oba bbiri ajagenda nakyo nga tewali amufuddeko. Waye komedi gwe twafunye naye tulina okitegeera nti komedi wa Uganda katemba alimu yasinga okuba obbeeyi mu nsi yonna. Saa minisita olunaku lw'eggulo yavuddeyo bino n'abisambajja ng'ono si ye yekka wabula bangi bavuddeyo ne beewakana kino Kikonyogo akiyise bunnanfusi bwennyini. Kasajja yennyini yakwata sente n'aziwayo baguli abekalamoja Amabaati naye naye ne bayita eri bano bagamba nti twafunyeyo gano ssebo ge twayisiza abatagenda kalamoja naye kwata ko gano naye n'otwala ate ekifo ky'okuba mu mutima nti bane munsonyiwe n'ogamba nti nze bampadde nze bakuwa ekyoweera okigaana. Mami Kasajja akimanyi bulungi nnyo ku akawunti yo mu bank sente ne zimala ziyita ebbali nga naziyingizaako nga tozitegedde toyinza kugamba nti n'akawunti yange. Kikonyogo wano wasabidde gavumenti ebeemu n'okuswala abantu bano bwe kiba kisoboka basibemu ebyabwe bagira bawummula nga bye banoonyerezaako. Kibonezo kya China tandibadde kikola bulungi kibakola mu China bakulembeza ababbye ebintu bya gavumenti. Mu ngeri y'emu ono yennyamidde olw'emivuyo egyali mu kalulu k'esserere ate abali mu buyinza okutandika okwerwanyisa nga bategeeza nga bwe baababba akalulu kaabwe. Kikonyogo agamba nti kino kyeyoleserwatu nti bulijjo ebibeera mu bululu obulala tebiri mu mazima na bwenkanya. Kuno n'akabe baakatozeemu ekitundu bonna bonna abatozi b'akalulu omu n'asinga munno okutoga mu kalulu anawulidde mwami Odoyi Tango Odoyi agamba nti bali babadde babbira bali bujjo tukibagamba nti abasajja abagendayo babbira abeenale mu akalulu yennyini nnyini ng'agamba muli banafu naye kati naye bamuwangudde akyogedde ku masya olwawe muwulidde omuwulira agamba nti bali be batoganga mu kalulu nga babbira oli ataliffe. Florence Nabbale, Delta TV, Amasukulu.